N'abaana baffe twabateeka ku masomero ne school fees tetuzirina, tugenda okubasasula. Abo be bamu ku bakyala bawangalira ku myalo mu disitulikiti e Masaka ne Kalangala nga beemulugunya olw'okulekebwanga ebbali mu nteekateeka za gavumenti ez'okwekulaakulanya. Bagamba ebiseera ebisinga bazze bawulira ssente eziva mu gavumenti okulwanyisa obwavu, wabula bakoma kuziwulira. Batuleka bbali. Nze nebuuza, emyaka gye ndimu, bwe bayita abakyala abavubuka sigwayo, bwe bayita abakadde sigwayo, kati nze ndifuniramu wa? Wo wenfunira mu myaka gye nnina? Nze gwolaba nsomeseza abaana okuva mu baby ntuuse mu P7, siina muntu anyambako. Muzeeyi Museveni, abakazi tukulonda. Nsuubira ebiseera ebisinga ffe tubonaabona nga ffe abakazi ne tubalonda ne tukulonda. Mbongerako nti obwavu bubayonka butaaba, naddala mu kiseera kino nga tebakyasobola kukakkalabya mirimu gyabwe olw'ekkomo eryateekebwa ku mukene. Tulina abaana nga abaami baatulekawo, nga ffe tulabirira abaana, naye nga nzija mu luwanja lw'omuntu ne nnondawo ki? Mukene. Era tubadde n'enjala nnyingi, era tubadde n'okutya kungi. Bannaffe bangi bandibadde mubalabye, naye basenguse ne bakola ki? Ne bagenda. Naye kati nkwata ku bisubi, naye n'ebisubi byenkwata bikutuka. Ndowooza okudda ku lukalu sikyalina gyenzira. Ettaka ababbi baali tutwalako, ye n'atambuza bigere ne gyenzira wennyini sirabawo. Kati bano basaba gavumenti ebalowoozeeko kuba tebalina bwe bayinza kwebeezaawo n'abaana baabwe. Tubadde tusaba gavumenti etusaasire, kubanga byonna byegaba mu ggwanga wano, fe ab'okubizinga tulinga ekizinga kye baasalako ekitali mu Uganda. Tuwulira agaba ku nte, agaba ku mbuzi, nawulyako baleetako ne ku mbizi ku ggombolola, naye ffe tetwazifuna. Omuvubi wa mukene yandiyambiddwa n'afuna dryer edryinga mukene, kubanga mukene ono buli lwatonnyamu enkuba ayonooneka, ate nga bantu sente babaira mu zirooni. Abakyala bano balumiriza abakulu mu maofiisi amanene mu ggwanga okwegabiranga ssente, olwo bo ne basigala nga bayagga. Banoonya, banoonye mu banene bennyini, bazijjayo ssente zaabwe ne bagenda beegulira ebibanja, amannya gaffe ne gabayo nga ge gaguze, kati ne basevingira okwo ku mannya. Twali eri mu bafisalizi, twasoma okukuba mukene, naye tetulina capital. Bwe batuwandiisa ebipapula ne tubisayininga abyemyoga, batuvoola ssente ne baziwa ate banene, ng'ate ssente yazireetera abantu baawa bawansi. Kyokka minisita wa microfinance Haruna Kasolo bano abawadde amagezi okweyigiriza okutereka n'akatono ke bafuna, nga kino kijja kubayamba nnyo. Omulimu mukukwasaganye mwenna. Kansala bw'ayogera saving, ne woman kansala ayogere bw'atyo, n'omulala bw'atyo, n'omulala bw'atyo, chairman NRM bw'atyo, abantu mugenda batayiza. Okuggyako ng'abantu bategedde amakulu g'okutereka, Uganda tegenda kugaggawa. Minisita Kasolo abadde mu kibuga Masaka mu lukiiko olw'enjawulo n'abakulembeze abakyala okuva ku myalo wamu n'abavubi okulaba engeri gye bayinza okuyambibwamu mu bimu ku bibasoomooza.